Weebale kubanga olaba era ng'owuliriza ebigambo bino. Njagala okwebaza Katonda akoleseewo ng'okyassa omukka ogw'obulamu. Weebale okuwuliriza ebigambo bino n'obigabanako n'omuntu omulala. Erinnya lya Katonda waffe lyebazibwe. Waliwo entalo z'olwana ze mmanyi eziri mu bulamu bwo. Oba mulwana z'amaka gammwe, abalala mulwana z'abaana bammwe, abalala mulwana za relationship, abalala mulwana za byanfuna, abamu mulwana za butale, abamu mulwana z'abaliraanwa. Kubanga ensi gye tulimu teyinza butatuleetera ntalo. Ne bwe tuzidduka era zitugoberera. Olaba ffeffe nnyini twerwanisa nga twalina atulwanisa. Kale n'entalo kirabika nga kitundu ku bulamu bwaffe. Naye neewunya mu lutalo olumu Abayisirayiri bwe baali bazingiziddwa ku nnyanja emyufu, ng'Abamisiri babagoba emisinde okulaba nti babasaanyaawo nga tebannaba kuva mu nsi yaabwe. Abaana ba Isirayiri ne babalengera nga bajja Abamisiri n'amagaali gaabwe ag'amaanyi, ne balyoka balaajanira Mukama era n'okwemulugunya abamu ne beemulugunya. Ng'era naye bw'oyinza okwemulugunya kwe by'oyitamu, ng'olabira ddala nti bikalubye nnyo ate Katonda alinga atalina kyayinza kukolawo. Naye ebyawandiikibwa bitugambye nti Mukama n'agamba Musa, bw'osoma eri mu Kuva essula y'e14, osoma ennyero 15 wano n'olwe14, Mukama n'agamba Musa nti muyimirire buyimirizi, munaalaba obulokozi Mukama bw'anaabakolera leero. Bayimirire buyimirizi kubanga olutalo lwe bagenda okulwana tebalusobola. Bayimirire buyimirizi kubanga ejje eddene libagoberera tebaliyinza. Kyengezaako kugamba muganda wange ne mwannyinaze, waliyo entalo z'olwana Mukama n'agamba nti yimirira buyimirizi. Okuyimirira obuyimirizi kitegeeza nti oli musiru. Okuyimirira obuyimirizi kitegeeza nti totegeera. Olutalo okubeerawo n'otalwetabaamu tekitegeeza nti tolina magezi. Olutalo okubaawo n'olulekera Mukama tekitegeeza nti oli munafu. Olutalo okubaawo n'olulekera Katonda y'abaalukolako tekitegeeza nti oli mugayaavu, newankubadde ng'abasinga obungi bwe bakimanyi. Waliwo entalo ze tulwana Mukama n'agamba muyimirire buyimirizi. Muyimirire buyimirizi kubanga zibasusse okutegeera. Muyimirire buyimirizi kubanga zibasusse amaanyi. Muyimirire buyimirizi kubanga zibasusse obuyinza. Ne bwe munaakola mutya, ne bwe munaalwana mutya temuziyinza okujjawo nga nze zibalwanira. Entalo zifaananako bwezityo zirekeranga Katonda n'azirwana kubanga ye Katonda ayinza byonna. Olw'ekyo yimiriranga buyimirizi. Olutalo bwe lujjanga gy'oli nga toluyinza, olulekere Katonda nannyini buyinza alukulwanire. Era bw'anaakulwanirira Bayibuli egamba nti naawe onaasirika. Nsaba Mukama akuwa omukisa.